Mbaniriza ku channel yange nate leero ngenda kubeera nga nsharinga nammwe ebintu bye ntera okubeera nga nkozesa mu ffumbiro lyange okuviira ddala ku herbs ne spices ez'enjawulo bwe muti nga bwe mubeera nga mbiraba era mbalage na mu recipes ki mwe nabikozesa mu recipes zange ku video zange. So mbasa mubeere nga musubscribinga, mulayikinge, musharinge and please leave a comment below tubeere nga tutandika. Mubeera nga mumbuuza spices ne mubeera nga mumbuuza ebintu ebyenjawulo. So ngenda kubeera nga mbibannyonnyola ne wa gye tubigula. So please like, share and subscribe. So tugenda kubeera nga tutandika ne chia seeds bwe ziti bwe zifaanana. Zino bazikozesa nnyo mu breakfasts ez'enjawulo, mu smoothies, baziteekamu naddala health smoothies omuntu ze yeetaaga okubeera nga anywa. So chia seeds bwe ziti bwe zibeera zifaanana, osooka kubeera ng'ozisookingako mu mazzi, kubeera ng'oziteeka mu smoothies ez'enjawulo nga bwe nja okubeera nga mbalagawo. Nazikozesaakoko mu recipe zange ez'enjawulo era ngenda kubeera nga mbalekera recipes ez'enjawulo mwe nakozesa spices zange zino ne ingredients ez'enjawulo. So chia seeds zino nnungi, ziri healthy eri omuntu ng'ogezaako okubeera ng'osala weight, eri omuntu agezaako okubeera nga you mind about what you eat, oli ku diet. So bye bino bimu ku bintu bye babeera nga bakwa-devising okubeera nga you use in your kitchen, in your breakfast, okubeera nga bikuyambako to reach your goal. So chia seeds zino osobola okubeera ng'ozifuna mu katale konna, osobola okubeera ng'ozifuna e Nakasero, osobola okubeera ng'ozifuna ekibuye oba ku streets abakyala babeera nga bazitunda nga bazisibye mu buveera. Nnungi nnyo, so beera nga ozettanira. Mbeera nga nnamu choroko. Choroko no nambalaga mu video yange nga mu preparinga. Osobola okubeera nga preparingera mu nva, osobola okubeera ng'omuteeka mu nva ez'enjawulo, osobola okubeera nga omupreparinga n'omuteeka mu sumbuusa, osobola okumugatta n'ebintu ebirala nga bw'osobola okumugatta n'obumonde. So osobola okubeera ng'omulya mu ngeri ey'enjawulo. So beera nga omusanga naye mu bifo eby'enjawulo, naddala ebifo ebitunda spices mu kibuga mu Owino mwali waliwo n'omwami yamunguza bamuyita Jo Tasty Spices. I think alioko ku TikTok, so osobola okubeera ng'omucheckinga out. No naye mulungi nnyo, bamuyita mung beans, choroko, yeah, ndengu mu Luswayiri. So ono naye mukozesa mu recipe zange era ngenda kubeera nga mukozesa mu sumbuusa anytime nja kubeera nga video njibatire. Tulinamu hibiscus. Hibiscus ono naye mu kibuga bamutunda, batandikira ddala okuva ku 10. Ono ngeri ya kubeera nga preparinga juice ow'amangu. Osobola okubeera ng'omugya mu powder form, osobola okubeera ng'omufumba n'abeera nga chai, osobola okubeera ng'omunywa nga juice. So hibiscus mulungi ate like because avaamu that red color, asobola okubeera nga ayambako omuntu mu musaayi okuzaamu, alinga nga beetroot lwakuba nti ye talina smell eya beetroot naye nga mulungi. Ate juice mwangu okubeera nga preparinga ewaka. Naddala this Eid omuntu osobola okubeera nga preparinga hibiscus ono. Nakolako video already, ogattamu entangawuzi, ogattamu other spices nga budalasini, ekikoola oba akati. So n'obeera nga ofunye juice omulungi, n'ogattamu ne sukaali, n'obeera ng'ofunye juice oba chai. So osobola okumunywa mu ngeri za mirundi ebiri. So omufunira ddala okutandikira ddala ku 10, 12 mu butale bwonna, Kibuye, Owino, Nakasero, yenna abaera nga ajja wano. Tubeera nga tuyinamu oats. Oats zino ozikozesa mu kubakinga omugaati gwa oats, ozikozesa mu kubeera nga zezo nzibayita rolled oats. So ozikozesa mu bintu ebyenjawulo mu kubakinga omugaati, okubeera ng'okola smoothies era ez'enjawulo eza oats, okubeera ng'okola shuruba, it is a soup ali eyo mu Middle East bamukola nnyo especially mu Ramadan, bamupreparinga oats zino omukola ng'omugaseemu either nyama oba chicken, n'obeera ng'omwenjoyinga. So nazo zino nnungi, n'okubeera ng'omufumba mu porridge eri abaana. Ekirungi ku oats nti ali so fulfilling because ali rich in fiber. So kati buli wabeera nga ali rich in fiber, fiber ezo zikuyamba omuntu nga oziridde oba nga like kyonna ky'oba oziririddemu okubeera nga zikwata mu lubuto muli, n'obeera nga tofuna cravings za kubeera nga oyagala okulya every now and then. Kyova olaba ng'era abantu abagezaako okubeera nga bagezaako okustickinga to diet, abagezaako okubeera nga bamakinga sure nti no either
bagezaako obutongerako weight oba okubeera nga basala balya nnyo oats such that bakeepinga a longer time nga bali full baleme kubeera nga bafuna cravings ezo okwagala okubeera nga balya every now and then. So oats ozettanira nnyo naawe ate ziri healthy, so omuntu yenna beera nga ozettanira ojja kubeera nga naawe ozifunamu emigaso egyo. Osobola okubeera nga ozipreparingira mu cakes ez'enjawulo, so oba mu cookies because nakolako cookies ng'erina variety nga one of those varieties ze nakoleza cookies nga emu ku yo yali erina oats, so osobola okubeera nga era ozikolamu cookies. Meanwhile nkusaba obeere nga onyambako okubeera nga channel yange ekula, atannaba kubeera nga osubscribinga nkusaba osubscribinge, olikinge video and leave a comment below. Yeeyo Ugandan Kitchen, bw'omala okubeera nga ogitypinzemu awo babeera nga bagikuleetera, nyiga kadaawo osubscribinge, then oddemu onyigeko ojje wano wansi otaninge on notifications onyige ku all. Kitegeeza ojja kubeera notified buli wemba nga ntaddeyo video bajja kubeera nga bakunotifyinga. Nkusaba obeere nga you put a thumbs up buli w'obeera ng'olabye video. Kino kinnyambako kubanga channel yange ekula, kinnyambako okubeera nga people appreciate what I do, ne kinnyamba okubeera nga YouTube algorithm eteekayo video zange out there ne zibeera nga zirabwa abantu abalala. Neeyanziza nnyo, neeyanzeege. You can let me know in the comment section kiki wandyetaaza okubeera ng'olaba ku channel yange. Thanks. Wano tuyinawo black seeds. Black seeds zino nazikozeseza mugaati gwange. Osobola nazo zikozesa mu bintu ebyenjawulo bwe ziti bwe zifaanana. Osobola okubeera nga black seeds ono ozigatta migaati, osobola okubeera nga era ozigatta mu smoothies ez'enjawulo, osobola okubeera nga ozigatta era mu byokunywa ebyenjawulo oba mu caayi. So nazo nnungi nnyo, zirina health benefits nnyingi. Ate kufa abasiraamu black seeds zino ziriko hadith namba nga batukubiriza okubeera nga tuzikozesa, so ziri nazo nnungi nnyo. Osobola okubeera nga omuntu ozettanira. Nazo era zisangibwa mu supermarkets ez'enjawulo, osobola okubeera nga ozifuna, osobola okubeera nga ozifuna mu butale. Then wano tubeera nga ninamu sea salt. Sea salt ono nga bw'oti bw'omulaba particle nnene, but it can be grinded like n'omufuna nga alimu a more fine particle than bweti nga bwali. So osobola okubeera nga omugrindinga n'omufuna nga particles butonotono muko. Osobola omukozesa mu kufumba, mu kubekinga, mu like almost everything kyonna kyonna sea salt ono akolanga munnyo ogwaffe ogwa bulijjo. The only thing is ono sea salt ne pink salt ze ziringanga salts ze tusaanidde okubeera nga tulya. So osobola okubeera nga omwettanira n'obeera nga omugula, naye mwali mu bu supermarkets obw'enjawulo, mwali mu butale bwaffe Owino, namuggyamu Owino, so osobola okubeera nga eyo yonna yonna omugula n'obeera nga otandika okuba nga omukozesa. Naddala ku cookies ezo eza chocolate cookies ezo ezirimu those cheap chocolate cookies, osobola okubeera nga osizoningako ne sea salt. Yono sea salt guba sizoningako, but ng'okozeseza bu particles nga buno mulungi nnyo, naye osobola okubeera nga omukozesa ewaka. Then tugenda okubeera nga tulaba cloves. Cloves nga bw'oti bw'omulaba kabeera nga ngeri ya kafulaawa, kalungi bw'oti nga bw'okalaba, kabeera nga ngeri ya kafulaawa. Buno bulungi nnyo nti tubukozesa mu kyere, tubukozesa mu caayi, tubukozesa mu muntu ng'obadde olina erinnya erikuluma, bagenda ne bakulagirira cloves okubulyayo. Tukukozesa omuntu ng'olina akamwa akawunya, osobola okubeera ng'ogayayoko bu cloves nga bubiri, bukaawuliramuko but si bwe bukaawa ennyo obulyawo. Tubukozesa mu piraawo, buno tebubulamu mu piraawo, okukola piraawo omulungi aveeyo obulungi. Cloves tuziteekamu, tumukozesa of course mu by'okufumba ebisigadde, era waba omufunye mu powder form osobola okubeera ng'omugatta mu ginger cookies. Yes, mu ginger cookies tuyina spice eno eya cloves gye tugattamu, so these are the cloves ze tukozesa. Yeah, erina health benefits endala nnyingi and you can google ojja kulaba benefits za cloves, era wona azimanya tojja kuddamu kubeera nga cloves zino ozireka okubeera nga teziri mu kitchen yo. Ojja kuzinoonya ate nga bakupimirako okutandikira ddala ku 10, 12, so beera nga nazo ozettanira. Tuyina black pepper. These are black peppercorns bweziti nga bwe muziraba, buli mu black nga bw'oti bw'obulaba. Bwe buno bubeera buleetera akakaayirira ako k'oyinza okuliira mu muceere, k'oyinza okuliira mu nnyama. Ne zino nazo zikatinga like across, like osobola okuzikozesa mu byokunywa, osobola okuzikozesa mu caayi, osobola okuzikozesa
mu smoothies ez'enjawulo osobola okubeera ng'ozigatta mu mmere, mu muceere, mu nva, so zikola buli wamu. Just ne zino black peppers zikola buli wamu. So osobola okubeera ng'omufuna n'omugurayindinga bulungi nnyo mu powder form. Oba osobola okubeera ng'era ofuna waliwo obwo bu spice containers oba butins bw'okwata then grinding nga wali eri ng'olwedde oteekamu. So ne kano nako osobola okubeera nga zino nazo zifuna okutandikira ddala ku 10 ekibuye, owino, nakasero, onoonya we batunda spices n'obeera ng'ogenda ku abo bennyini n'otandika okumugamba bampeeyo ow'10, bampeeyo ow'2 bwe batyo ne bajja nga bakupimirako n'obeera nga spices zino ozifuna, zino ziflavoringa emmere n'obeera nga ofuna ekintu ekiwoomu ddala ne omuntu n'otuuka okuba nga omusaavinga emmere nga yeebuuza like kiki kino kye wafumbye, kiki watadde mu mmere. Kusaba tannaba kubeera ng'osubscribinga, beera ng'osubscribinga, tewerabira kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified kuba tugenda kubeera nga tweyongerayo ne part 2 yaffe.